ABCD semsem muyanga wiya zese nkulu mmano ken pozitika amamirira amansira all over semsem the stickman musudani sulaito mbeza malwa atengeze mukwano gwa mulongo bile sala amirira amansira atenga wafende mugalanda ewa mama na mtide toga nokolero oyinzo kuza ndiru dawa ndia wenyine nyine kota nsubira na ogama ti wero kupanga obera atenga gama ti kona bokonyi awe nyine kadoko okoneko atene kusativi mwenye gwanga bilanga mfollowinga nyuna amanyi mpogete ke Uganda tubinga tumansira onokolero ndino wakabi akoze byamanyi mukasera katine nyogwe kati nachimanya nachimansira ensine tegera nitugenda mukwetonda agatubulira background ye lietia avira wo kubanga yira mu Kampala era yani kubanga bantu banyi bako jibavira nokufuka bakabi owaye soko boze kubali kusatire mnye gwanga abacho amwe namba gamba mje baleko amanya yenze MC Chumi celebrity superstar nambemu wono noli yaman amanya ngamanya gwe celebrity number 1 MC superstar MC Chumi celebrity superstar kubanga nakera ku machane fuka celebu oba celebu nebusuka nemfuka superstar eh bova mwa celebu fuka superstar yes kugamba nyine nja ulo kubana abantu abalala ngabani nita ba celebu ngabani ngabo be mususu utaka muita ba celebu ze ndi star basinga ko we omaisi agala nyo kogera ku bantu eh be bali nokunjogera ko kali chumi ka mbuze mu celebu ne star bya ukana bitya bya ukana nti celebu omuntu amanyikiddwa superstar omuntu owamanyi nambemu ngensi tano zimumanyi nti machi ndi bamumanyi masaka bamumanyi nansana bamumanyi kati yenze ate star yategeza ebintu bisatu waliyo stanga stark waliyo stanga stan waliyo stanga star girl MC Chumi but abantu bamwe abaita ba star asolo kubanga yagwayo staka oba stan yes yeah Yeah, Ninga kujukiza muganda wange genda bugenzi wa Haji Kabogoza omusoni wedua ali wali eri kitigoma kitigoma kure jinja ina basimu weziri ya mukando ka green yao obengo mufuna bulungi nyo nere ngakujukiza muganda wange gwe na bena ali eyo ali eyo mwekala sore yo mutawana mama wa benga ali mukwaka ali mukubanga nchizikiza genda ku chisitu electronics waliko Hanifa Towers obenga ofuna sola eyo mutawana ate munange sola yejira ke bintu bingi kulika matala kuliko TV ate sina chindi Wefune simu. Oleme kubera musola yo kayo kafune simu. Ngaya uta proof. Na yoga mazingo sigara masavu. Ensi ya zeyo musimu za uta proof. Bayi dawe simu yo nange no jenina. Kika na kasimu kenna we kati. Kali uta proof. Na yoga mazi ndi masavu. Abantu batali sana kwesula mu nyanja ngageza sa simu. Munange. Ana ya baganda. Baba era mu bara na isa mugundi bwati. Nacheka mubia. Mubia. Oba tukole tuchaya. Anti wale chidange wale chali wangao. Ya nalaba ateka simu yo mubia. Muba tugambe li waterproof. Sima waterproof. Sima waterproof. Oya mutagala kumanya lwachi MC Chumi. Tuina ili nyali ili nyali ili kuna national ID. Sijirina. Kubanga amanya ganga go sige nyumidi za munyo. Sina chenalinga funyemu. Chovala basina national ID. Amanya gago manya chinga ago. Sido sala. Sido sala. Yes. Nze sido sala. Anti nze ndi mu Jamaica, mama wange mu Philippines, tata wange mu Mexico. Bato bado subira nafuka na bichebyo. Nze sido sala. Sido sala. Yes. Why? Chumi, Chumi atandika dio kuingira mwene mbele yokuba nti Chumi ali hambo. Afuza Chumi owetabu Chumi celebrity superstar. Nze kuvada nga ndi celebrity superstar kuvanga ncha asoma. Kuvanga chalira mu butola ba mawange. Kuba mama wange ali akamala okunzaala ne bamugamba kulika baby ozadde kana chi kwa mami wange kasukali ne gwe sukali omulaba wawa kuva dangani wakabi ne family yange ntia n'abantu bonna bantia ne kusomero gye nasomeranga bantia ne lwa kuba nti bwe ngenze nkula ate kwe gamba ne bisukka era nga bondaba masomo chigo ayisa mako chumi eh amasomero gwe just ita mwago amasomo muasomera bali bakutera Amasomero. Nasomera ko Chisoga Primary School, Diri Gomba. Nensomera ko Nsambwe Primary School. Nensomera ko Kasaka Secondary, Diri Kanoni Babobi Wine. Au no ingira site? Nenyingira site. Site ojingira ute mwana chumi? Site, nali nkoye ekyalo mwana nga tulima nnyo. Kati lumutu watu ino olumbe. Ewaka. Abe Kampala bajira mu Costa. Nze sona parking ze dengo ezange mukavera ka green. Nenyingira costa. Era nasula mu makanga atano.
Mwingi de Kampala. Nganyi anti tebande tablets. Eh. Nete kamu bande tate bategedde nti abana jide namu. Mpulira. Yeah man. Makatano. Yes. Waji wasembera. Nasembera omuchala mangereza bo mumanyi. Mumanyi omuchala mangereza. Mangereza mchala wa kabinyo nyo. Kubanga mangereza ye mchala yalinga abira ne ba celebrity au ba Cindy au ba Mary Butter bani. Kwa gamo mkisane kwa gula mangu. Tinze na gano tani kwa kumele wakabi. Atenga andimu wakabi. Nga sida wana kumanyi kwa. Chena soko kola ba selebu baku nubo na kuuntegera. Hatu kwa gena kuverio manyire. Teli selebu ya da kumanyi. Gugamento li wakabi. Oma yine si. Chirunji nyoku wanga bantu bakumanyi. Ne ba selebu banonga bakumanyi. Zena soka nempita mu ba selebu. Nempita Mary Butter. Nempita Musindi. Byron Nambiru. Nempita mu bakatolu wama. Ba Patrick Mjuka. Osegera kubati vale bichi osegera nze ndi wakabi nawe nange nchuli ya mutima mutima gungamba chumi oli wakabi kati nkolentia oise mangereza akufuna chumi bichi ebintu byo byogezo kubanga okola ebyakubezanga ngo yingide Kampala City mumbera jiwavira mu masomero go gambi ebintu byakubezanga ngo kwati embera tayali nyangu nze embera ya nyangu ira kubanga etia nabera na inanga mikwano jange mirenzi ngasiba wala Ate jukira balenzi bayiri. Ngambele wono wa Charles, nengende wa Lubega, nengende wa Nasa, nengende wa Alex. Mbele yange teba siri byennyo. Era nga bwegambye ndi mwana wa mugagga. Omanyo solo kubanga oli mwana wa mugagga nenga gotoli mugagga. Nenga gwa muli oli anti oli mugaggo segera. Kwa gambo batwe mbadde kale ento byennyo bambi. Nyina omukyala we natuukire machi ndi we nsinzi dokola bino byonna bamuyita peace na nyonga. Njia mwe bazanye balenye balire ddala wensinzi ddo kubanga ndi wakabi nga mbera uwe nga sipangisa si wa kitange si wa mange siwani kubanze bazadde bange bafa mama wange yafa ne tata wange yafa nga nchali mwana mtondo za miaka nga mukaga but yaman kwa pisa nyongo na aliruda ali machindi yao pisa abera oku mubalaka machindi ne machindi kwa gamba ambere ddo nnyo ate ye mukyala nti nakera ku machala nga nyine bintu byenkola Nangamba yonge na mubu ongezi. Wanji. Nangamba anga. Ngaba mkuchara bangamba. Neru washo ya mbale mpale. Ulimu wana wabu wala. Nga wesu nakapala akampi. Nga piso ulimu wate ya bunda etera. Nangamba kasune. Ate nga figa yote tegele kika. Echichi. Eyo bwa tegele kafuna. Chikagambe ate chintu chimu. Chiba chibi nyoku wera mwene nsingo obigula. Ate nga obulamu bote bubigula. Nga mobili guwe gubigula. Nga nga obulamu tebubigula. Tebubigula. Kati nzebia figa tebi mkwatako. Kubanga ino figa njifunide mwebi ntubinji nyo. Nze mchale wafe mulumbewe mba sinatuka tebatesa. Hey. Osegera. Ufuka wamanyi mchikabu otio. Baninda kubaba chimanyi mbela munsi nyingi nga nata ambudemu. Omuntu olumwa inzo kufa nga nafurumiemu ndieyo masaka. Ne baninda. Hey. Kubaba chimanyi mwana gobaza ala tambudama wanga. Ndi wakabi nanyumiliza nye mfiga yange. Nange kale sija gamanti ya kabi kubanga nange sijitegera wansi nzitowa. Manya wansi waguro zitowa wansi aha ningo omulao gugo ya kaunga njimanyi bulungi nyote muji nyonyola nyo ayeto chikuliza nyo nawe okay awo obera muta figureless ntai nawo abera ABCD uyanga buya toka na mkana wange kona kokonyi kadde chaina nakara kumbanyira figureless cheti toinawo no nzaka gambe chintu chimu nze ndi fruta Nizoraba wenkera kumacha msudani ze sorokera kumachanga nyina figanga nawo jiraba. Kisorokera kumachanga mbigula nga nawo ndaba. Ati nze mbida unodinga. Ndaunodinga ebanja kalo bigula nga nteka code data nga ndaunodinga akabina. Era bamanyi temu mayiba nayi babange sibigula olumu. Hey. Bashi manyi. Hey. Njai ne MC Chumi chama miria na yama lobo za genja ulo. Nenga kujukiza muganda wange genda bugenzi wa haji kabogoza omusomi wedua. Aliwali yeri chitigoma kure jinja ina basi muweziri ya mukando ka green yao obengo mufuna bulungi nyo nere nakujukiza muganda wange gwe nawe nali eyo ali eyo ngakala sore yo mutawana mama wabe ngali ali mukwaka ali mukubanga nchizikiza genda ku chisitu electronics wali ku Hanifa Towers obenga ofuna sola eyo mutawana ate munange sola yejira ke bintu bingi kulika matala kuliko tv ate sina chindi wefune simu olime kubera mu sola yo kayo kafuna simu na yota proof na yoga mazingo sigara masabu nsi ya zeyo msimu za yota proof by the way simu yonange no jenina kika na kasimu kina wakati kali yota proof na yoga mazi ndi masavu abantu batali sana kwesu ula munyanja nga gezi sa simu munange ana ya baganda babe ila mubara na isa mugundi bwati nacheka mubia mubia
Anti wale chisidange wale chali wangao. Ya nalaba ateka simi ya mbia. Mbatu gambe ili waterproof. Sima waterproof. Sima waterproof. Kakati anti ya wata yana suvili ya mbwa mazi. Teba uwa. Teba swimminga. Chumi. Se ndi mugazi nyo. Njagala mbuze. Nizoreba abantu wama manji sasoma. Mbuchiri era. Nse nina masomo gena soma anga. Chetu yita subjects. Subjects. Ngeyo naji tudeko. Na masome sanga. Si topiki. Si topiki. Topiki. Topiki ya mu subject. Yes. Topic ni subject ya no, like ngaga na masomo mtu mu primary nali mugazi nyo. Nze nabe nali mugazi nyo mu primary. Ngabantia, nze nabelanga watano mu bana ku bana 3 mu mukaga. Ate somo lya bana 3 mu mukaga no watano mu bana. Nali mugazi nyo nyo, nga nabasomesa bela bile chifo change chenyino kubera mu. Nze nasomanga science. Ne muita bukusu. Ne soma mathematics. Ne soma social studies. English. Mu sol requirements. Bamuse MC Chumi. Chumi. Yo. Mtuja kena masu, amatabaka wa kumanya, Chumi, anya kuinspiringa. Oba, ani role model wo. Mti, ani omuntu go looking up to nga msudani nzono. Nze kuna looking up to kupanga nkola chino chenko, kupanga ngena masu, nga mamili ya buwenti. Omuchia aloyo, wene gomba, bali babili. Nakela kumachanga, nene gomba omuchia alaba muita teni. Teni yani? Teni, muhimbi. Teni muyimbi. Teni muyimbi. Wa mu Uganda wa so. Wa mu Uganda. Okay. Teni wana mu Uganda omuntu gwene gomba aliyomu. Njaga mati ne gomba mama fina. Kubanze nali njala kuba musawo mu Uganda. Mama fina na chinkolera. Ate wanu mu entertainment. Entertainment. Ne gomba omuntu omu. Omu atenga celebrity superstar. Atenga wa kabi. Eddie Kenzo musuza anti Eddie Kenzo yakola ebintu nga toma ichi naba chamanyi ne chibe chamanyi nange bwentu bwendi kwa gamba era singa nali mukazi ategerekeka nali yagadde okufumbirwa Eddie Kenzo kwa Eddie Kenzo ali so very very requirement Eddie Kenzo yakola ebintu nga tebili na mulembe nene biba byakabi ne bisukane ku mulembe Eddie Kenzo ali so requirement chikamu cha luzu chigeza chichumi kale wanja ulo. Is it different? Difference. Chumi, I want to talk about of a full figure. Nze mfana na full figure. Hey. Anti mwale mokuchitegera anti enensi tuli ba Luganda. Nze lo wentambule eyo nensanga omuntu nga kufanana. Nensanga ekisolo nga kinagwe kifanana. Enensi tuli ba Luganda fena okuva ku bisolo paka ku bantu. Nze sifanana na full figure. Nyizo kuba ku bulungi obwange. Full figure nyizo kuba mufana na kolwe njogera. Nandi ne bintu byokola. Na tenze nsinga full figure. Full figure simufanana. Nze so kubu ya bantu mfana ze mfana na Julia na Kanyomozi. Mfana na Irene na Julia na mfana na coach. Julia na Kanyomozi mufana na ko looks. Ti ntunula bulungi nyo nyirira nyo. And beautiful. Very beautiful. Yes. Ate Irene mufana na Dobozi. Dobozi. Okay. Tutunda sola. Solo kuva ku mitwalo 10 tukuwerako chaja ni tukuwerako matala 3 mitwalo 15 tukuwerako matala 4 radio ne chaja yako mitwalo 30 tukuwa matala 6 ne tukuwa radio ne simu ne chaja mitwalo 75 yebaneneko ebezimbye mukopa ne banene ne battery nene tukuwerako kuva ku TV inverter regulator amatala 6 ne tuba ne mitwalo 85 okutukuwera ko size 19 size 19 ya basinga ku 17 obunene etukuwera ko pane baneneko 85 bato ne tukuwera ko 65 baneneko ne tukuwera ko size 19 ne tuteka ko waya matala 8 buli kimuntu kikutera ko okuva ku balubu 8 radio charger ne tuba ne mitwalo 98 ebaya matala 8 tukuwerako size 22 ya TV ne tukuterako flat ioni ye charge gorora ne tukuterako radio ne charger ne tubayo ne yakakadda kamu mu mitwalo 10 eyo yyo tukuwerako size 24 ya TV ne tukuwerako flat ion gorora ne tukuwerako radio mu ne charger ne tuba neno singako kundala zonna ebere nene dala tukuwerako TV 32 ne tukuterako flat iron ne tukuterako radio ne tukuterako charger kokakadde kamu kitundu
Wabula item zezo wabo mazo zibula kuchisitu electronics tewali kyoddamu kusasula. Okujjako ngo tute item zizo ne bakuteerayo. Tuina amasimu ga waterproof. Amasimu ga waterproof gali Japan used. Nega wa masimu marunji tiyone webe gude mazi tesora kuono neka. Eba ngumu. Chumi, gulenge saa zineno, walwe scandal saa za jamaa sao ku TikTok. Era nomukulu sefuko, nagena keru zira, amazee wiki namba. Yasodo kubanga muka amasasa na vama mkomira. Omuchara, yavyo nagena tino, sume suso kufuma. Yavyo nagena sume yu kufuma, ligade wo. Mbavu mbade muu omukulu Yiga Sharif, gweke njini Chumi. Muina no muimbi omu gwe kwenye ni Chumi gwavayo nokugulawo sub sector ekigambo nekifuke ensonga nakitandika okyogeranga ne TikTok tenaba tahangu te ku Facebook nga kipromoting era kipromoting zenyo jovu onti wasoka vuma Mary Butter nasoka vuma Mary Butter ti Mary Butter bayina mu eno industry ye mchala gwe nawangalako naye nga mbera naye nyambala kuchayamba de era nga mwagala nnyo mamimira Nekato cha mwagala nyo la chaliwa. Mwagala nyo la kuwe rumwa avako. Ela sija kwe vumanyo ti Meribata avako. Omanye nensuolo wotu kakani Meribata kati yatu use kuvedda anga si mulokole. Yaloko se. Yesu. Kati Meribata mulokole ne full figure. Balokoka. Balokoka. Bati atenze sinaba kulokoka. So checho. Okay. Laka mumbele yokuvuma. Luachi Chumi. Mukwetinga mbele yokuvuma. Okuvuma chitone. Chitone, inti, chiringa wetu imba. Atenze Chumi sivu mabino bivumo biyabuli jionze singanze gubaso kukwata. Nse mfume chivumo, nga ochikuba mwaka fana nyinga nao dalo laba techiri iyo. Ochitegera, ata katinata niso kufuma na inga mfuma muluzungu. Kuba katinjaga na bazungu wa ntegere, inti mfuma. Echo kubiri, nse njino mchala fulufiga nze mwegomba. Nga avuma, nga nze mainchi runji. Nemfuma. Era funide mwe birunji binji. Kubanza okubena ingire kivuga mvuma nebwe bwojano ngamba okuvuma tukugaddeo fulufiga bingi byafinye mu kuvuma nze sina che nafinye yadde njagala mchalo ye yazo nagamba tugalawo kuvuma ano nya abana ababadde bavuma abeko chatuwa agame mutandikire ku kino yes so memuga amuchavuma tuchavuma tuchavuma kwakati tuna chakola inze nasoma science nasoma social studies nasoma English sibira bako osegera sefa nyabo deli nawe ene na baganda bange mikwano jange babadde okulwa kuvuma kwange osegera njagala full figure general yoyo aveya tugambe buli abadde avuma atukolere sanko atugambe mudde ku kino kwanga nawe yavuma anafuna ebirungi aha buli chimu chaina full figure kuvuma noge na president Museveni kuvuma so full figure njagala veyo abeko chatuwa timutandikira ku kino kubanze sina chenyina njya kusanyukira nyendo za elesonga tukicheka mne mama fina full figure twale wa mama fina kuba mama fina mchala wa kabinyo mama fina mchala ali so incredible osegera bwaba sazao nga kama sitwala kuvuma atwale kwa mama fina jatu yambaze chimanyi ne president Museveni jeno muwozi abantu banyi nyaba galo tuyamba kati ngoma na Benson. Yavuddeyo mama fe na muyamba nabanga bakunda ekintu kyamuwa mu mbeera y'okuba muno naye badde bagenda mutala mukomera nenga atete yavuma eringa kola content yakola content nti ekyanyiza full figure kale engeri oyo mwana gye yayambalanga mu be yakolanga full figure nga laba bibi tasana mugana mutoda mukole ya maloboozi gange naye paka nga chusiza ebintu byakola kuba Benson yabadde ayonsa kapa akola bisha tenga full figure mchala muzadi ayonsa bana si kapa but sijaga mati full figure side yembi mubi kale Musa lia musango nti mubi full figure yene birungi ne bibi walo chintu chola banga church koze nga tejibate kisana walo nisha akola ngola bachibadde kisana okay era full figure vayo na gamba nti gwe kenyini yelagenda kusiba ngovayo ogambu no ogamba oli muwalawe nayo novayo nokola credit ntino yavangayo nakuwanga sente obengako okugama ntino muwalawo full figure yampanga sente nete yazingambiranga ko bigambo nze nakiyiza kubanga wali omuntu akuwa sente ne webuza lwaki azikuwa kati nze nengamba ndozo lokuba neita mwana ekya vazimpa kubanga abazadde bagala nya abana ate full figure mama wangu mu industry no kwanza binji nyobye mfunide ku full figure era
njia kufuna njia kusaba yao mukisa muntu yena ulianga sawa kuhunza la njia kala vya gamba kati chini zamza kwanza sina mama sina tata nize ne kati atewe unoga ambu sima mwana si ndebi wanonga mwina abantu banji bemuita ba mama kati muita wano senga Justin nantume senga wamwe Justin nantume sengao zina kusanga kona linyali nange tisenga tuina no mchala ah ya niyo no mama bana bachala abayimba ngedda walogo muita mama jonde kawalia abo ba mama bamwe wana mukera ne muita muimbi wa feminist ne muita papa daddy yo chitamwe mwase muberemu eno industry mulimu abantu abamungo ina muita senga auntie esazino yes kati esazino nange nya abantu abampita mama banku bila bayimbi ba comedian ya batonde banku bila mama Chumi tuyambe auntie Chumi tuyambe uncle Chumi tuyambe osegera but you see sijaloza auntie za kwaito mwana full figure nti cha kabinyo osegera nange mama wango ye full figure ina video nga mpita omwana we hey but this is no yes why gwena iga sharifu mukwatagana mutia iga sharifu mukwatagana mutia ayi Chumi soko ndire mu mulo iga sharifu atayani iga sharifu ku TikTok oko era ne gundi je village zili na mukiringze mwe na mugenze kone wano kusola moto zo kubanga mugenze okwato ndya full figure mumbera yo anti kati nze mbadde mulwadde nalala pneumonia na ndetira subject ku bwongo nerabira ebintu bya mabega byonna sibijjukira naye omuntu oyo ndabanga ekifaananyi kye kijja ogamba n'omulenzi gwe nabeeranga naye oyo omulenzi walwa bamuwa ssente ankozese anneebakeko mbu muzaalemu kakati nange ne ngambo waye ku lw'abantu abo abatuwadde ssente ankozese kambeere naye nze iga sharifu sina kyengatta naye nnyo ekisooka mumpi ekyokubita nyumirwa ngoye ekyokusatu teyasoma ekyokutaano ameke tamannyo mu matumbi hey, naye nga tewali nnyo kyamaanyi mbu iga sharifu nze kyamumbeza naye nga njeemufunirako connection z'abasajja era nazimufunirangako osegera iga sharifu oyo omulaba twalinga ekiro nga twebase naleta mikwano gye bonna abalenzi nanywesa omwenge ne ntamira nkenda ku mashanga nasuze mu mpale ngenda zukuka nga sigirimu kirabika nga bankozesa nga simanyi kubanza bwe mbantamidde mba simanyi kiriwo obivaako mangu bw'otyo anti nze omwenge gwampasa nze nnyina okunywa paka ecupa bw'eriyogera erinnya lyange naye nga iga sharifu ninga amujjukira wakabi celebrity superstar naye sikunze naye ate iga sharifu banji muze mwogera musimayi iga sharifu bawo nangawe mbadenzija kati kakati musudani wateke mu kifaananyi kyange nga bw'ondaba byuta yange figa yange nsobola okwagala iga sharifu nze nnyina okwagalibwa abasajja ba mexico aba italy nze kagambe ekintu kimu mu basajja abanjagala ne mu famire yo tewali basisita bo tebabafunangako nze abasajja abanjagala bagagga nnyo omanyiki nze katola abasajja ba nigeria bankubira essimu ne bangamba hello beautiful nga sibaddamu abankubira abazungu bonna ne bangamba twagala kulaba ku pusiyo naye nga sina na kapa waka banji bankubira nawe abasimu naawe leka bamuyise MC Chumi agambye mama yafa tata yafa ali ku nsi yali mukumamirira ali mu ABC ali mu buyanga wuya owa Chumi naye mpulira njagala kufumbirwa kubanga nkoye embeera y'okubeera obwomu nkoye abajeni okunkola tosobola fumbirwa nedda nze omanyi kati bye byembagamba anti okufumbirwa si biteteeyi okufumbirwa omuntu yenna kati kakati olaba mugenda kubeerawo nga muli bawulu obufumbo buno kasamu banga mulina ebitundu by'ekyama ng'omukyala era ebitundu by'ekyama n'omwami kyetuba twetaagako kyokka tetwetaaga figa tetwetaaga dress tetwetaaga ki osegera but nze Chumi omwaka oguwedde nawe mu sudani wantumanga abakazi Chumi nkwaniro ne nange ndi mukazi nyigirizibwa nkoye abasajja okuntu matupangirano si kikolanga kola laira amazanga muguru nawe laira amazanga muguru amazima ga katonda muguru musudanyasi sigwe bade nerabit anti nze ntema ebigambo nsale ekigambo nze nsale ekigambo ate kagambe ekintu kimu nze Chumi ndi so infinix I'm so technology Chumi
abantu bagala kumanya ni designer wo kubanga design zozo zesuna kulengera muri mwoso no busuti muri mwoso no bujine nga Chumi bisi ayesu ni hagatoka amanyi Chumi afulumye kuluno sorry by the covid ya komye uno abali yeyo anti mu Uganda mask tuzambala simanya kuyambala mask naye katika inze mask inza manyine ndi mask Oda buza chibuzo chi kibadde kirungi. Weso designer ani designer wo akudesigninga. Ebyaddale ngoye nzivanzi pe. Sina designer mutofu. Nze manyini nze banange ngena ku maboutique banje. Ngoye nzivanzi pe byaddala sikulimba. Ne wava designer nasala okunyamba za aveyo. Omanyi nyina kale ba designer banga abamu walo fresh fashions. Waliwo abanafe bano aba SK fashions bado bemalega kao nyina SK fashions yali nge nyambaza nena jigoba najigoba eh kubanga SK fashions ye nyambaza anga sabo bane bekole ya masati ne bateka ko SK fashions nenda gange Chumi ngate bateka ko ne bagoba ngalera kumanya ngasagala kumanya ne kati nyina chali wange celebrity superstar tiktoker sido yasazza okutandika okunyambaza naye abisa yengo ye Sobolo kukoba. Harisa nyengo ya temba kubu wangu. Hey. Owae. Chumi na Uganda ila ngankuta. Nanyagalo kuta kubanga. Enaje ya manyi. Chumi. Mbaka chibu banabwala. Bakadama bali mbiyumba. Kubanga. Kutiktok. Ogendo kusiba safe. Kwa yalageza kubanga. Kwa lachi. Defending abana abo. Buna wali kutiktok. Ila nyagalo otubwe na tiktok. Kuyambi eti ya. Kusomoza basi kusakusa mu TikTok. Birungi chi TikTok ngago Chumi biye ku wadde. No muntu aleyo. Nyaga inanga kanegate ku TikTok mu mbera bwende bwete. TikTok. TikTok yeno kunenyu midizam kuba yemfunye kubate sasula. Yemfunye mu. Bakadama kasoke nyoga kusonga ya bakadama. Bakadama bali la kuchide. Bobata kuba chide tebalia. Bakadama okumanya ba siru. Omayimba na nze omayimbere ko ku TikTok nenjogera amazima. Nemba gamba zino views ziba waga. Wale abantu amu walo gayo mugwe nasanga nanga malenze kusinga. Nga video ze zilawa milioni emu, milioni 5. Ezanga nezana be mitwale 5. Nemuga akalo liwa kabi. Naye njagala views. Dr. Safe kwa badde ayogere kigambo kimu. Omayi ezo views zitwagala mu bubi, si mu bulungi. Okitegeera? Yomuvu mangazija. Aha. Dr. Safe kwa badde wali mukomera nga buli omwayo gera yogera yevudde bonna basirise. Batwagala mu buki? Mu bubi. Ata kusinga babana bakadama mulinga amatako ga bafana mwena. Bakadama bali la kuchide. Bambala ebiteteyi ne babanga abasilamu kiteteyi nga kiveri kiringa tundubali. Kadama afu omuka. Muche kiteteyi kusawe mwezo okumacha. Ne kuvamu kusawa satu ezekiro. Tasa okona. Ezo views za mulaba za bakadama. Kagambe ekintu kimu. Abantu ababa waga ne muvuma abantu. Nemuvu maba sana, nemuvu maba tasana. Views is ziba waga. Nezo views tebali na wano. Oshagera. Tulwa kubanze zange, eze zange abantu abanda be mitwale 5. Bali wano. Era mbera nabo. Oshagera. Na ye ngenda kulabula abana ba TikTok nti mulekera awo okuvuma. Tuina okuvuma. Bayi date mulekera awo. Tuina okuvuma lwachi. Nti ekigambe ekyo sife twachi teekawo kye bayita nti okuvuma. Fetu chitu ukiriza, ngabu ono gama, Uganda, ino kubwa mwa batu. Nemu we mula. Okuwe mula chechichi. Evi gambo, temuvi sabika. Anti, fetu libana bato. Tetu na manyaneka, tuchitege, detu ino bisabika ko. Osegera. Kwanga, katika bafana. Osegera, bafana, mumuvu ze gali. Na hati, yigesharifu ya ngambi, yivade stand. Nivaisa olu imba. Bade baisa olu imba. Urafaino. No. Rabafana. Ensolo. Olimba rabafana ensolo. Lwakomyawo era saba bafana tukole olimbo lulala. Nsolo suli ya feeling yalo. Chenyizo mugamba. Nsolo bafana musajja wakabinya yimba nya ine nyimba nyinji. Naye waliwo muyimbi ayimba olimba lwenga lwagala. Naye nga taba ntendo kibakumanyidde mutebalwagala. But bafana ato luimbo bafana ine nyimba nyinji atendi ndio mu management ye okay eh atana chira mulekayo okoze serinya ya bafana mu bibambi bafana kisoka taina kabina ne mbauli anga mugaba ali galere ali ngata bichio shagera mukirekera atawe nakwata ku muntu ye namvuma bamenye okuvuma ngabo soso okuvuma Chumi tabigula Chumi takola chi njya kusaba nawe ye mukiruma nawe ye kiruma munno Chumi toina kabina
Chumi mubasu watula munyo oba bakuzo kalanda on basu va change jo no musituka boti bwechimune chisigara unoka ka fulumi kesi manyi anywhere pamise MC Chumi superstar celebrity owakavi number 1. You don't know. Just bagay makone kade kupia 256. Mukone kade. Ebipia 256. Ebipia 256. Mulaiki inge, mshiali inge, mukomenti inge. Kuyoutube. Kuyoutube. E tugene maso. Ku TikTok kuna deko na live. Abali ku TikTok. Kulika wa ntumameka wa ku live ya. 100. Chichi. Chikumi atano. Kakati mwa basiru mwate mwogela nti ya mantukwe bali. Live yango, manyi live yangeyo. Sijenyu miliza, mkubesi musi yange. Simi ya sido. Wase! Na ye, njaga na tuwala kakisakano, msudan. Ngena kwebaza abantu abambere de okwanze ndi muziwa misango bansibabulikanako njya kwebaza omukulu wona lebo manager Deriki aina company etwala abantu ebwe bagita local recruitment service omomanyi Deriki yali manager wa Deriki kwagala nnyo nzere bino meli bata byanvuma tebinnuma kwanze nalinga nkolera Deriki era Deriki uyata meli bata nagwa oshagera atenze ne Deriki tuli waguru nnyo oshagera Deriki Plexi Chebzi Drake saga lokasalem kwa wana wantu nyo batumira manager Deriki tuina mama we tumita mama kutumideko Duncani Filippo Drake Plexi tata jene Plexi mbatumideko mwena mbagala nyo naba ntumema chini yao kukaya saluni niyoko saluni old classic saluni aba mirano nao kupolisi mwema ma polisi bafu patro itao lienda a police mbabanje chena banzile mtu ale tujya babanje sokole bagende pamanyi police yone chimayi banonya police nako bita kwatako kasaya uri anti banonya banka bilao banka lwakwanti nza nyirama mundu atano na masasi 12 we baze kwa bantu tusibule sina byembe bazako bawedde yo kasaya baza manya Derrick kasan na bantu be machi ndiye mwena Dokita kuchibati na nkubuza kwa mama dechimpi. Dokita na wana kuchibati. Echi? Dokita kuchibati. Kasaji yako. Dokita wakadie. Za Chumi ndi mwana mato. Amaza simuli dao. Aye. Kuma nyoko. Nenga siyo echo. Tutunda sola. Solo kuva ku mitwalo 10. Tukuwela ko chaja. Tukuwela kama tala 3. Mitwalo 15. Tukuwela kama tala 4. Radio ne chaja yako. Mitwalo. Amakumi ya 3 tukuwa matala mukaga ne tukuwa radio ne simu ne chaja mitwalo 75 ye banene ko ebezimbiye mukopa ne banene ne battery nene tukuwela ko kuva ku TV inverter regulator amatala mukaga ne tubane mitwalo 85 okutukuwela ko size 19 ebesinga ku 17 obuto abunene e tukuwela ko pane banene ko 85 battery ne tukuwela ko 65 e banene ko nitukuwela kwa size 19, nituwela kwa waya matala munana, bulichimutu chikutela kwa okuva ku barubu munana, radio, charger, nituwa na imituwa lochiendabu munana, eba ya matala munana, tukuwela kwa size 22 Air TV, nitukutela kwa flat iron, gorora, nitukutela kwa radio ne charger, nituwa ayo ne ya kakadaka mumu imituwa lukumi, yoyo tukuwela kwa size 24, ya TV nitukuwela ko flat iron gorora nitukuwela ko radio emu ne charger nituba neno singa ko kundala zonna ebere nene dala tukuwela ko TV 32 nitukutera ko flat iron nitukutera ko radio nitukutera ko charger kokakadde kamu kitundu wabula item zezo obo mazo zigula ku kisitu electronics tewali kyoddamu kusasula okujjako ngo tute items zizo neba kutera yo tuina masimu ga waterproof amasimu ga waterproof gali Japan used nega ba masimu marunji tiyone webe gude mazi tesora kuono neka ebangumu